Tolina bwogenda kukaka faaza akole ng'omusamize. Balina ensobi gye bakola nga bawoza mbu baconsultants ab'enzikiriza bonna. Babuusa amaaso enzikiriza y'obuwangwa. Bo balowooza nti baleeta mbu baunitinga tubeere in harmony. Tolina bwogenda kubeera in harmony ng'okaka Omuhindu okukola ng'omulokole. Tekisoboka. Omuhindu omulambo gwajja kugwokya. Enzikiriza y'abasamize erina license mu ggwanga lino. Balina license. Balina license era kyebalimu nakyo kya myoyo, era babakuŋŋaana omwoyo atali ffe gwe tukkiriza nti Omwoyo Omutukuvu abaako omutwe gw'omuntu kwatuula. Bw'asalawo nti bakuggyemu olulimi, balugyamu, naye baagala okulumba okukyankalanya emirembe Owekitiibwa President Museveni gyeyalwanirira, kubanga Muzeyi Museveni agenda okukwata obuyinza nga twali kanisa y'abalokole enzimbe. Era n'abaali bamugamba ozigobawo, kyali kibangwira nga bamugamba, "Gobawo ebiwempe, goba ab'ebiwempe." Eh? Goba abaki? Ab'ebiwempe. Ab'ebiwempe. Muzeeyi yagaana. Muzeeyi yagaana. Muzeeyi Katonda yamutuwanga kirabo. Tajja kugamba nti ŋŋaanyi, naye ajja kutwala obudde. Bano abantu b'oyagala baveewo bakosa ki eggwanga? Nze ndaba nga yakola research. Bwe yamumala n'akizuula nga abalokole balina weakness egi, baali tebakubiriza nnyo bantu kugenda kukola, ate ng'omutima gwe gwakulabika nti buli nyumba erimu akantu akayingira. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.